London lifestyle. Nze wa Somanel. Mwebale nyo kubanga mtu gobeleda. Tuweleda kubanga tuliziganya. Mwini mtia minaje mweleda. Batumide kone mabuza ako. Kano kanyomero. Akuru gendo lo kucheyo. Ino platform najiba weleza. Mikono jafe mina abankuba cheyo. Kutuisa malobo zigafe. Nawe joli ngo ya gala tukuchazeko. To experience, life experience. About echeyo. Na magame echeyo. Recruitment yemidi mnadamu wabagenda kulebe exportation mu Middle East mwafuka one of the biggest exportation ze gwanga era tubasamu nyakitibwa kubanga family nyingi ze mubezaawo kulensimbi za mwezo so mulekerawo kwenye omekirize kubanga abantu banji bamide okulwamwe nadala abana bubwala nabo bulenzi abakola Middle East eranga noza sector singo kempulenga wavuka ensanje zino kale no to connecting eko enamba za screen ziberako abamuso okuja ku inbox yange Facebook Netula bechokola waso Emmanuel Facebook inbox. Netuogera ganya. Nenda bagenye so costingam. Nola lero still nino omgenyi owenja ulo. Omchala li beautiful. Ajja kumbule wadala li beautiful neenze mulaba. Omchala omuto. Nkwaniriza nya. Kale sebo. Oli otya? Ndi. Obulambu gamba butya? Obulambu lungi. Nje baleke emirimu. Emirimu tukola. Bera nedowoza erimu angu kangeri yange. Emirimu tukola. Wewe alikula bikabulungi. Wewe alikusima sebo. Makeup by who? By myself. By yourself. Okay. Amanya go bakuyita. Amanya gange bampita na okay Robina. Omchalo wenga bi Robina. Omchala edirenga. Okay. Wendele nyeri fananyi zake da sister wange bamuita Robina. Kirungi echo. Okay. Zakwa yesi na bukera. Abere yeyo mu US. Okay. Okay kakati. Msanyu sokuse okula. Nange msanyu sokusanga. Mukakasa mpaka kugalo wade babu gano buku atambu na yetu jagendera ompola ompola kopi 12 ndaga ili mugema mchana Robin kulika yo navayo se wavayo d navayo mugwe 10 enda kuzo mwezi mwenda unga bakagula airport gwe 10 nga mwenda nga tukuze miaka ja Uganda watukuze meka na jira bidakati okay olugendo lwali lutya olugendo terwali lubi gwomu kubaka fira mu COVID-19 COVID yote ni visible na hata boka ugomwa kabili ya vili gwari muzibu dala. Kuri kile odala? Wali musi ichi? Nalimu Saudi. Walimu Saudi. Abantu bandi ya gado kumanya. Saudi embeda wajideke yetia. Maka mawa wali batiapo. Saudi embeda yalika esinu nji. Nga abantu wafa. Okay. Wenali nkola. Tebali babi, tebali balunji. Bali okay. Webatuwe batiao. Wana kola mfakti zaali family bili. Nasoka ni kola mfamilia ya soka. Sasa wala kumalako. Tuja tuka wawo. Nenya wambule muka nonyo kucha COVID-19. Mwe COVID ya wadu mangafi ya tulu beno. Uwafe yaliwa kisagirize muko. Ome yaliwa kusaga. Na ye yaliwa bantubali bafa. Ngabuli lunaku bazi kentana nga nyingi nga nyingi baba ntubafa ewafe no byali bitono nga tubalata ubalas ninga abana bagamba mutulage yo mulambo gwene gwali mukwa basa bangisale yo nali sagala kituuke munsi yaffe mwe mwaso okusolo kira bako kati fe twala bacha kusagirira nya mateka galiwo mwe byali bitya nga COVID yakuta kati Amateka galiwo kubanga n'abantu tebakulanga babera mu nyumba bafulumanga ko obabyali kale akasera katono naye nge ebisere ebisinga baberanga mu nyumba nga tebakola bwe bakwata ngozi zo musango migo bakubanga emeka impact baku obakujanga ko ne sente za fine sente ngame zwa mwanze wa manya Sazi manya bulungi na echi namanya bajanga ko sente za fine nga nyinji wafe note byatu kana nga tubera mukubala ata nina fya tuluma wade kale fekano na fya metu muitamu mu bwangu Robin wanyi auntege de unjagala tutandikire akukuva ku wane Kampala olina abazadde nina mami wange mami wange jali yabera mu bende na daddy sina kuba daddy yafa okay Mami wabera mubende. Oli Muganda dala. Siri Muganda. Ndi mixed kubanga mama wange. Muganda naye tata wange yali mutoro. Oli kulungi. Nofunira nabokera abatoro ngatabenda bangapi.
Mwevito wabiyadja. Wabiyadja. Abatulu matumi ndio kwa sisho ni njiba wade. Mwamlu njomu nabulabi. Ngabu abatulu. Nemanya nti chicho. Nangyo njineo familia. Nene njona ati. Yifotipotu wa ukatojo. Chilonji. Okay. Kakati. Wasomako. Nasomako. Paka thini ya thuri yao. Sente nezigana. Ngadadi taliwa. Kadi wewe yafira mu myaka emeka kuji walimu yafira mu myaka yali mwanao ngamba kuji walina nze ubana ali mu 15 nao by then yali walinga kuwerera yali walinga mperera bwajira kaona namtwala namtwala na agenda kadi wage nokufanga kule babalese bameka batuleka abana Kubanga mukaga. Nga wabalese muli mu mbeera ki? Mbeera yali nnungi kubanga nze nali omukulu ate buli omukali nga alina maama we. Kati mbeera yali nnungi panze banzaala omu maama wange taata yanzaala y'omu. Kati abalala nga balina maama waabwe. Gw'oli omu mu maama wo. Tolina kuddako nga mugata taata ne maama. Tewali. Maama we yazaala ko kubala baba kuddako be mugata maama. Waliyo omu. Chilekeza muli babiri. Waliyo omu kubaye mukulu. Kati ya batano. Nabo bayibuli omwe na mama we. Ina mama wabo. Njagala we nkula amenga tata wo. Yali musajja nnyo. Chilekeza ina mama mukaga. Mama balinga basatu. Mbadde njaka. Mama wange na abalala babiri. Awo si bangi nnyo. Mbadde manya abaana mukaga ne banyabwe mukaga. Okay. Okay, that's nice. Kasta mukuze nimanga yemuli. Kakati, ebintu byakulemera okusoma. No berango oli kuki. Ebintu byagaana okusoma tewali school fees. Era nawe oba kitegeera ekiddako fumbirwa n'ozaala. Enzaala y'obwana bubiri. Wafumbirwako. Musenior 3. Nga mvuddemu. Nenfuna omusajja n'enzaala abaana. Olwo nga mubeera luddawo? Twali tubeera maganjo. Uwane waffe Kagoma, aho mmanyiwo. N'enzaala abaana babiri, ne mbeerawo nga nkola. Lwakuba omusajja teyalina future. So k'olinde. Future kye ki? Anti omusajja yali tayagala kukola. Anti omusajja tayagala kukola aba talina future. Wamufunira yakulimba ky'okumatiza? Byali byangu. Kuwa oluvannyuma nga omusajja yali talina future. Kale nebuuza bwe yali akunyonyola kiki kiyakumatiza ekyo noga mutufu ngenze ndoono. Sijja kugamba nti kino oba kino naye. Kirabika Katonda yali agize nti tujja ku meeting nga tumala tetwawukanye. Mumala temwawukanye. Zaali ntegeka za Katonda. Kalina kyenjagala omumanya awo Steve. Omufumbirwa. Otandika ddi okwawula nti omusajja ono talina future? Nga mmaze nazaala omwana asooka ate omwana oyo asooka namuzaako mangu n'enzaala owookubiri then we nazaala owookubiri nagendula embeera nga sigitegeera neŋŋamba ye banaye lwaki sigenda ku kyeyo sooka olindeko njaku exploiting a story ya wakawo biki kugamba ndi sure facing a challenges ng'omwana omuwala mufumbo biki byogamba mutuufu nabeera mufumbo buno nebinyiga byasasobola kwerabira Ebyannyiganga omusajja yali tayagala kukola nga nze ndabirira famire nze ndentinga ennyumba kwegamba buli kimu nga kiri ku nze okitegeera wakolanga mulimu kyoko nakolanga emirimu mingi nali nayiga enviiri nga nsiba enviiri kale nga sikola nti nkola mu saluuni naye nga ntambula nga nina bakasitoma bange bensiba dreadlocks bikibwe bityo nga nkola kale emirimu gyali mingi nga sigumu nafumbirako ne ku bazimbi nga nsiba enviiri ne bwe mba nyinyuse neŋŋenda nenkola ki wemba nfumbye nga nfumbira abazimbi bwe nyinyuka then neŋŋenda nga nafunye bakasitoma n'ensiba bwentyo nga wenkola nenfuna pulaani neŋŋamba yiba naye kisiva wano kati osalawo okugenda ebweru nga mwawukanye n'omusajja nayawukana naye nga biganye
kati wema logana orani kwa tofu nechi roze chiganti kati ngenda kwenye kale wabia gani la nalaba anga bulichumunga chigenda nze na ina sente kubanga nze na limu anu mkulu tata wange yali yandekera oko ku busente nga nina poloti kale nga nina obusente obutono tuno ezitali nti nyingi nagenda okula e poloti yagitunda nga sitegedde ani omusajja ngeri manya ge jatunda yali mu manya gange naye nagitunda nga sitegedde yanzibanga ne sente kale olo yakuma ziba ku simu omusajja yakubanga sente ku simu atia Mwezi wakula anga za bako. Ngula kugamba chinga za abuze. Ate wali uti. Niyata kugamba. Wala venaku. Ne poloti na ajitunda. Ne poloti na ajitunda. Tewa mtu wala kupolisi. Sa mtu wala kupolisi. Baga matuvileke. Oli ya tatabana na bichi bichi. Nange nembi bako. Nengamba iba nange. Wache siko lachi. Kampange ngende kucheyo. Baba na bebaliwa. Abana bali wa mama wange bali eyo mubende. Kitegeza nokubalabirira kuvaako. Era talabirira bana nzabalabirira. Kati abachalira ko bo. Manyine we bali. Amanje bali naye nga tabachalira. Akubira kasimu gwe mama kabazala. Nzera sagala nkubire kuba na kyusa ne namba. No muchalira dala. Ne family ye jazaliwa myoji manyi. Mani ye wawe natukayo ne nazala wanga manyi. Eya okati ne obira na bana bokubanga badde. Badenga matu wanyigira dalala no tamanya naje bamusa na family bamanyi ne basenga babana bamanyi which is good akati wali mchara mutegevu nyo kati njagala kutandikira ku rugendo lwenyine omusajja amazo kuna protio embere tabuse fija teriwo no gama kangende ekirozo weba kano kirozo otya naloza ni ngamba ibanange enda babana abagenda ku kyene bagenda ne bakola sente lwachi sigenda ne ntandika ku savinga sente Ni savinga mpola mpola nengenda nifuna passport. Olwajira nimbuka mukama yanyamba tebyalwawo nnyo. Waita mu company ki? Naita mu company bagiyita Global erintinda. Global? Global recruitment? Erintinda yakuyambako. Aba Global oyinza bogera ke kigambo kimu. Nze kye nsinga bogerako. Kale bakozesa mazima. Okay. Kakati, engendo z'okugenda ebweru zino zibaako abantu okutya, okulowooza, oleka abaana aba babiri. Osalawo okugenda ng'abaana babiri balina emyaka emeka? Era baali bato nnyo. Naye nze nga nasazeewo nga ngenda. Naye nga baali bato. Tewalumwa mutima? Nali mugumu. Banga bangamba nga ogendeyo ogenda fiirayo biki biki bwe bita abantu bye bagamba otiisa abantu. Naye ngamba kangende. Mukama yamanyo bannafiirayo bannakomawo. Simanyi. N'osibalo ng'omuntu byandigambye. N'ensiba omutima. Kakati abasinga obungi batya ennyonyi biki? Gwe bayita ku kisaawe entebe? Nayita ku kisaawe entebe. Tebyalemuka okukusa. Njagala onyumize ku lunaku lwo lwennyini bagamba nti kati enkya tugenda. Osula olowooza ki ekiro? Saalina bye ndowooza. Ng'oli mugumu yagala genda bwe. Nali mugumu. Kati ku airport byali bitya byo? Byali birungi kubeera twayitawo bulungi. Twali olunaku lwe tugenda kampani yatwala abaana baali mukaaga. Baali mukaaga bava mu kampani yaffe. Naye natuuka okuvaayo oba kale we nabeererayo nga tukola ng'abaana be njogera nabo balinga basatu abo basatu tetwamanya gye baakwata temanyi gye baabulira up to now tobawuliza babo tetubawulizanga oba baafuna obuzibu mu makati simanyi awo kati baafuna obuzibu tomanyi bakutuusa ku kisaawe mugiri nnyonnyonyi bangamba ku kisaawe temutera kumunyonyi temutera kulya mmere abamu wagirya gwe ffe twali emmere twalya na nkoko kampuni ki eyo Global. Etali ngambe yennyonyi. Yennyonyi ffe twava eno nga tujiridde nga tetunaba tuuka ku kisaawe twasooka kulya. Then munyonyi twabeeramu njala tetwalya. Kutike tekwali kwa sente ez'okulya emmere. Kati bakutuusa e Saudi Arabia watuukirawo otya? Wenjagala oyongere okumbuliramu. Bwetuuka e Saudi Arabia twatuukira ku ofiisi. Ofiisi gye twatuukira then nali ndi awo
nga ndaba bampita erinnya lyange nti boss wange atuuse then boss nanno nane tugende ewaka. We natuuka ewaka anti wotuuka bakugamba sooka onaabe ebiki biki ebyo ati bannakuwa kyakulya kyonna n'osooka onaaba. Oyinza okuba kubisirani byafirika nanti. How was the welcome? Babosa wakuwaniza batya? Tebaali babi. Nyaniza yabwe yali nnungi. Bwe tebaali babi. Tebaali babi okusooka. Naye lwakubanga ebintu byagenda bikyuka mpola mpola. Kati njala ekirala wensinga okwongera okutunulira. Bamala okutuusa mu maka ago. Bakuwamu ku nnaku ez'okuwummulamu? Tebaagaba nnaku za kuwummula, otandikirawo okukola. Olwatuuka saa nga mmeka? Natuuka saa nga kkumi n'emu. Akawungezaawo kennyini? Natandikirawo okukola. Watandikirawo mu ffumbiro. Wasooka mulimu ki? Oba byali bintu. Kubanga baba babeera n'ebintu mu sinki nga bingi. Teeka bye nasookerako. Olwo nga bagamba lulimi ki? Omukazi yali agezaako ko ku Luzungu kubanga Oluwarabu nali sirumanyi. Okay. Amateeka gaawo gwe ge watuukiramu kuba Katolika wala kalungi watuukawo n'osanga abantu bameka? Waaliwo abantu bataano, baali bataano, abaana basatu n'omwami n'omukyala. Nga bakuluko okusinga? Abaana baali bato. Omukulu ng'ali myaka 12, 13, omulala ng'ali 8, 7, omulala ng'ali 6, we batya abawala babiri n'omulenzi omu. Kati bo Abawalabu abo bw'oyingira amateeka batandika kugaliwa nti aha otuuse n'ebino n'ebino tetubyagala? Tewali kye baŋŋamba. N'engoye tebakyusa? Tebakuwa zaabwe? Bampa engoye zaabwe naye okusooka nasooka n'ennyambala zange nga nnyambala fitting nga si ebyo okwambala ebyabwe naye then we natuuka ne bangulira yunifoomu. Mbeera nga nnyambala yunifoomu. Yo teyali nnene nnyo? Bangulira medium. Medium. Programu yeyo emirimu gye bakkwasa, bakkwasa mirimu ki na mirimu ki? Era gyonna egyawaka nze nali nina ogikola. For example, menyera mu kontu we nakeeranga nakolanga kimu. Nakeeranga ku makya, n'olongoosa ennyumba. Bangamba mukeera nnyo? Kuba kukeera nnyo kale okusooka. Abaana be baba basomanga mukeera nnyo. Essaawa nga 11 oba 11 kitundu bwe watyo. Okeera n'okola emirimu oba n'owa abaana ekyokulya ku makya nga bagenda ku ssomero. Bwe ebityo bibeera n'okola emirimu. Program bwe tubizitambula the whole day. Gwe tewakalubizibwa mu mbeera kuba muveera nga muli banafu? Saakalubirizibwamu. Ninga wali mugumu nnyo? Nze nali mugumu. Waba eno ng'omaite ng'ennaku ogimanyi? Mukyala Robin, olabika okuba nga n'obukambwe oli mukambwe. Kati amidisidde omu nanga okutambuza emirimu. What can you remember n'ogamba nti mu butuufu kino kyenzijjukira mu bintu bye nakola n'Abawalabu abo? Kiki ky'ojjukira mu bo ekyali ekirungi? Kyenjjukira mu bo ekyali ekirungi. Nnyongera ku ddoboozi. Kyenjjukira mu bo ekyali ekirungi. Okay. Bwe nnali nkomawo bankolera shoppingi. Bankolera shoppingi kale tebeeyisa bubi. Gw'omu ku bantu abatono besobola okuwulira abawali cognitions Abawalabu bano nga tamuyina akadeke kamwekokoddeko. Gw'omukyala teyakweraliikirirako tiyinza okwagala kubbaawe? Teyanneeraliikirirako. Teyanneeraliikirira. Ate bba abaana tebaakuboola? Abaana tebaalina buzibu. Okay. Kati bwe watuuka bakkiriza oba n'essimu? Banzikiriza oba n'essimu, kyekyo n'ekintu ekyasinga okwagala nkyuse ennyumba. Banzikiriza obeera n'essimu naye ate ne banzigyako Wi-Fi. Kati nze ne ngamba obeera n'essimu nga siyina Wi-Fi, ne ngamba munzize ku ofiisi nze sigenda beera wano nga siri ku Wi-Fi. Kitegeeza bwe bwe baalina? Lwaki bakujja ku Wi-Fi yaabwe? Lwaki banja ku Wi-Fi? Kubanga tebiringa ebya Uganda nti wonaagira onooba nga woba toli ku Wi-Fi osobola obeerako nga waliwo abakkubira, si bwe kiba. Bw'otabeera ku Wi-Fi tobeera online, obeera off. Baakuwa nsonga ki?
Mbusente nyingi, eza wifi, webicho webicho. Lwashi toba gani, mbata wako msalago wa chile emituwa leta, nibaga tapuza. Echo chizivu, nalisi sola. Kwa wifi ya singo kurumu. Nagenda kola sente. Katimbuza, eyo family ya kuma wifi wakona wabanga chile. Nakola na haba miezi muenda. Nga wifi iteriko. Nge kurumu yomutwe. Kati company yonga, ojigama tisina wifi nga yega machi. Nabaga magumiki lizokole, webicho webicho. Naye nakola kale emyezi mwenda naye nga tebansasula nga sente zigenda wa nga sente omukazi agamba azitereka naye wandene nechanga nange ningamba banze ku office ati banze ku office era ku office je bansasulira sente kati mbuze ekibuzo myezi mwenda walingo kola sente mekabuli mwezi mtwalo chenda mtwalo chenda bobukadde ekitone nyo wa 10 nabwo nga ibabulina nga 10 na 3 kale ni ba kutelekera tebwawera bwali bakalenga musambu awe wa bade bavye mukatini kati waleka abana babiri Uganda mu myezi omwenda oinago olizako nali njogera nabo ngamwogera kuki nga twogera ku WhatsApp nayogera nga ni brother wange ku simu yani kubanga wa wifi baji kuma wifi baji nyimanga ni bagambo jja kubera nayo ku Friday nga bakuwamu olunaku ngobera nayo. Ekyoro ya kingamba ko na ngamba bamwa wifi baji mwa bulina kula Friday. Luwaji ko tesa ko era ndi wakogera ko naye. Njoga ne kula kutano ate kilo sabanga nya. Baji kuwangamu. Baji kuwangamu olunaku. Baba ne mbere ali nunji by then. Awe na tebali na busi. Kati emyezi mwena kati bakuwa sente zo family ali etya. Wagenda bakolidida. Buba wa ha. Bali tebampa sente naye lwa kubanga nze nali nafuna chance nga mufamire eyo mwenali nga kiringa onogamba ogendako wabweru n'okola mufamire za mikwano gyabwe n'okola ne bakuwaayo ebiri n'okola ne bakuwaayo kale butiputipu bwe butwe kati nga ze nsindika eno tipu mwafuna nga munji onogendo gala tiputipu ngaweza nga wasende meka omwezi wabula simanyi saa kigenderera. Nenga tebakuwa msala for 9 months. Katenga butipsi mwogabako. Olonga family ojinyonyola chelye Uganda. Amaga matiwa mpa sente. Mwana oba na oli mutujju mu mbeerazo. Kakati there is something I want to look at. After 9 months. Uwongambe ko mu mbozi yonti wakolera families bit. Otuko kyo kusenka mwenu family yemogene family yokubiri. Kati wenatuka emyezi mwenda nga giweddeko ne ngamba banze ku office era banze ku office balina okumbuuza bakuwadde sente zo zonna z'obadde okolera babadde bakusasula buli mwezi ne mbagamba babadde tebansasula manja emyezi mwenda tebansasula sente kati awo ku office we bansasulira sente zange ne bangamba ogenda kuddayo bakolere oba togenda kuddayo nengamba nze kujjako nga bankyusa kubanga ekisooka ate waba bankyusiza nga bampa wifi nga mbeerako buli lunaku nga sivaawo awo nja kgendayo naye bwe biba nga tewali wifi sijja kgenda kati omukyalo oyo nangamba nina mama wange oyo yennyini nangamba nina mama wange basobola okuwa wifi osobola okubeerawo n'okolerawo famire y'abantu bana balenzi bali bana ne mama ne tata be bantu mukaaga bo tebalina buzibu neŋŋamba sirina buzibu nja kukola kasite kirungi bansasudde kati neŋŋenda ne nkola era awo we nasembayo we nakola omwaka gumu bana emyezi emeka giba myezi esatu okumalayo kontrakiti yange ey'emyaka ebiri kati bwe bakusengula okujja mwaga amaka bakutwala ewa mama waawe yo how was life ewa mama we tewaali wabi wali tewaali na mirimu. Wakeranga kutuula butuuzi. In fact nazukanga na saa mukago gw'emisana. Niwebakameka. Nebakanga saa musanvu ate nga era nze mbeera na ku YouTube nga kyekine basaleeti. Naye nga nebaka saa musanvu nga nzuuka saa mukago. Awo nga ntandika okukola emirimu buli lunaku. Ne jjajjaawo. Ngenda kutebaluma. Bwe bamukola emirimu gyammwe mulina obuzibu tera okusanga n'ensimbi zammwe. Ensimbi ze Kampala zatuukiranga wani? Ekyo bwe nali ŋŋenda ekisooka saalina muntu gwe neesigadde maama yadde brother yadde ani
bwenagenda kansubire nze muwala achasose okukola sente mba warabu nezitereka for 2 years nga to spend nze kade chikomi nga si spend nze kwa yate kusente ze miyake bi how nezitereka anga neye abana bali angachi abana nabasindikiranga sente nga winkugambye nafulumanga ebweru nenkola kubanga wichi yagenda okugwangako nga ninawo nga emitwalo nga 10 kati omwezi bugenda okugwako nga nkwata sente kaine ensindika ne maga amuna enange sifuna nnyo kati nga we kiri nti abana gye nabaleka baine ebyokulya baine emmere just nga bagala sente za sabuni bichibichinga bo bitege ati ngo okwata n'obaweereza nga emitwalo 3 nabaga kale zino zijja kola kebango kitegeera ekitegeera sente zo baziweereza nga Kampala mu banka Naberanga na bizaberanga mu wallet nga nteka ku pilo nga neba kawezisula. Watereka sente milioni kadogeno malake myaka ebiri ngo ina sente mi. Milioni abiri musatu. Within 2 years. Ngo zitadda wo zirabako. Nga nzirabako bwenti nga soka nembala. Mambala mukone nda bo baziwera. Oyina kubanga wine experience. Nembala nenzizayo. Oyina kubanga wine experience ya sente. Engeji wali wakola ku sente e Kampala. Kati watereka sente z'emyaka ebiri nga tona gw'oziwadde nga gobera naze ebweru ekyomukisa obulungi obeera nga tolina babi boolire nga nabo kati emikwano wagizimba otya okugifuna giwazimba ebweru oyo kubamugenda n'emmereko ne mukolerako obuseeku ku intaneti ebigurupu saali mu gurupu saali simanye whatsapp gurupu saabirimu tewafuna nga abalenzi bakutiizinga baaliyo bangi naye ofuuka singa Nobela focus ku nsonga zo. Ekitegeeza tolina challenge yonna gye wasanga mu bawalabu awo. Kati bannaffe bano betuli abagenda ne bagamba nina good and family enkyamu kiba ki? Ndibaawo. Wange era nange nalina mukwano gwange era naye yakola mu family bbiri kati najja nga nze ndi wansi nga ye ali waggulu nga wakolera naye nga tufuna challenge nyingi. Nze njagala ombuulireko ezo ezimu ku zo z'ogamba nti mutuufu. Ekisooka kati nze nga we nasembera waliwo abavubuka bana naye nga bonna si bafumbo omukulu yali myaka 45 naye nga bakukwana omu nakwana n'omulala nakwana kati kwegamba ebyo babeera awo nga baagala okukwata n'obeera nga weesibira mu kisenge ekyo challenge gye nafuna. Naye waliwo kintu kye sitegeera bulungi. Tewali mwana yali angambyeko nti mutuufu bankozesaako. Muba simatuka mutya. Oba mubitukweka bukwesi. Nedda, kyali bwekise. Wabula wenabeera. Bagenda okukwata. Bali bagenda kunkwata nebikoma. Nze wenabeeranga. Omukyala maama waawo namugamba munaye mutabani wankwana nayagala kunkwata. Ati nabeera kale nga mbeerako nabeera ngo. Asikaliwo. Nga buli wembeera wabeera waba taliiwo oba nesibira mu kisenge nensibawo nekufulu naye nga bwekitubu kya mbadde manyi waba taliiwo nga mutambula kati gaagala enzi nga gakwagaza ki kuba nga basosola abawala simanyi nange tewali muwala kkiriza nti omuwala bwe yali amukozesezaako sikiwulirangako era emboozi yabwe ekoma mukolagaa munnange bali bankwana nga bankwana nga bankwana nebikomawo kati yala kumanya wakomawo mugwa mwenda mugwa kumi covid tiyakosa amonde bakendeza ku musala gwo teyankosa basigala bazimpa bulungi teyankosa amu yadde nga bino bagamba mbu simanyi covid ate ffe tetukyakola mbu ate lwakuba kale wano wenaddewo okubiri basasulanga buli mwezi naye wekyabanga kikuttengamu nga kibakutte nga bakusasula emyezi ng'esatu nga sente ziriiwo okuuma emyezi ng'esatu nga bamala nga bazikuwa kitegeeza zamala nga nezijja sente zo wazikwata miliyoni 23 zonna watuuka nazo e Kampala natuuka wano ziwaanyisa e Dubai zaali miliyoni 23 ne banchaginga miliyoni 2 nensigaza miliyoni 21 ezatuuka wano e Uganda. Ba okuchaginga zaaki? Mu kuwaanyisa sente wanino oba abanzi basimanyaawo. Balina okubanga baakuba. Kubanga nze we nazituusa wano e Uganda bangamba tukuwaamu miliyoni 2 ate nga zaali 23. Wazigatta eringola ziva miliyoni 23.
nazibalabala nga ziri miliyoni abiri mu ssatu. Bwone bagambe ne Kampala miliyoni tukuwamu abiri mu emu. Kubanga kyali woba okoze myaka ebiri emitwalo kyenda oba ofuna miliyoni abiri abiri mu awe wati abiri mu emu oba n'emitwalo nga ataano oba nkaaga deni nze nakolanga nga we nakugambye nga topingako ng'endala sindika. Endala bagenda nga ogattagako. Abaana bano Kampala tebatuse nazifunza. Kati sente zo waingira na ze Kampala miliyoni abiri mu emu. Okuva mu gw'omwenda paka mu gw'ekkumi. Okuva mu gw'ekkumi paka olwaleero. Tulinga mu gwakusatu. Kampala sente zo era ky'ozikozemu. Zirazeewo. Sente ezo sina kyenzikozeemu kubanga tageti yange. Tageti yange ya kuzimba. Njagala kuzimba naye ate njagala nsoke ngende nkomewo nga nkola ekintu nga kirimu amakulu kati sente zange saazikwatako embanga nalina miliyoni abiri mu emu ebbanga lyemmaze Kampala ndabika nkozesezaako miliyoni ekyo. E Kampala wano obadde okolerawo? Wano e Kampala obadde okolerawo? Kale nga wonagamba nvudde bwero okusaasaanya bwe bityo nasaasaanyako miliyoni emu. Nenga tofanagana walabala nga walabala baganiriza nnyo kusendeza abo. Ng'okikoze otya okubanga ozikuumi nnuba ng'okyazimba. Anti nina ekirooto. N'ekigendererwa? Nina ekigendererwa. Tongamba tyagala kudda bweru? Njagala kudda bweru. Kubanga ne visa yange yafulumyedde. Kati mbuuza ekibuuzo. Kyali omuntu abeera ebweru nga obadde ng'ofuna ssente buli mwezi. Ne wane Kampala nga oluusi muyingiza ntono oluusi temuyingiza. Difference kyeri wonjawulo ki gy'okirabyemu? Oba njawulo ki? Embeera n'ogamba nti mu butuufu mutugamba tufuna ssente ntono ffe e Kampala. Gwe lwaki oyagala kuddayo? Lwaki njagala okuddayo ensonga eri bw'eti ng'obeera ni Uganda. Oyinza okukateeza ssente ze nkoledde emyaka ebiri ha. Uganda wembeere Uganda oba nsobola zikolera mu bbanga kibannaye simanyi nakumanya. Okubalwako mutona kali mukookolaakolako kakwa kasente? Nakomawo ne mpumulakoko oba gyalinga myezi ebiri. Then kati mbadde nyinawe nkolaakola nafunayo obusente obutono. Niye ogenza okulanga obusente bwana obutono? Butono nnyo. Zenkanankana emitwalo nga ataano? Butono nnyo. Butono. Kijja kye kisinga okukunyiiza nti sente ezirye Kampala ntono. Mwe munaafumbirwa mmwe kweri? Nga sente zano muzinyuma mulowooza munaabeera Dubai yokka? Munnange. Wangi? Kati baba nabaliwa? Bali mu Bendo. Wasifunayo omusajja mu Kampala muno? Nkyali ku byakkola nze. Ukikola otya? Abasajja bayaaye. Myaka ebiri miramba tewali yeddaasa atega ku kibatu? Abasajja bayaaye. Togenda kuddako embuzi kweri? Agira eddako. Gwe omusaayi gukyakola ddala nnyo nga tolozezaako yadde okulina obuzibu? Sirina buzibu yadde naako. Oyagala nga myaka tuli myaka ti ebiri n'emyezi teri kanyego yadde kagamba lwaki otya abasajja? Si batya naye lwakuba abasajja bayaaye. Enfaanana yo giraba toyinza kuba nga tofuna musajja akwana padde bangi naye lwaki balemedde okukumatiza? Kiki? Olina okuba ngaolina ekyama ky'osirikidde ekyo ky'otayagala kungamba? Sirina. Robina, saagala onnimbe. Sirina. Mbuuliraako. Sirina. Ewako beerawo n'ani? Beerawo ne sisita wange. Mumwerabirira? Kati pulaani ze ez'okudda ebweru bw'oteekateeka okuddayo oyagala kudda okukola ki? Bwe mba nze ebweru waliwo kampani gye nafunye. Nga ngenda sooka kukola waliwo emirimu egiriwo nga kukola ku airport. Then nga bakuwa akakadde kamu n'ekitundu nga bakusuza. Then wenaamala nga wayise emyezi nga mukaaga mba nina okukola course. Waliwo abakyala abakola omulimu gwa security. Okola ka course weeks bbiri. Wadivansingemu? Obe ng'osobola okulinnya ku ddaala? Mbenga nsobola okufuna omusaala gwa miliyoni ssatu. Kirooto ki ky'olina mu bulamu bwo? Kirooto kye nnina.
Njagala kuzimba ebizimbe. Otyo. Ebizimbe nno. Ebyo mfumo kya bitadde kubali. Ebyo bigira bindeka kubanga. Singa bayo omusajja najja nga ina mukusente. Okujjako nga nfunye omusajja. Ngagenda kunnyanjula nga yazimba. Awo nja kufumbirwa. Naye kati fona. Nga soyo. Olugezi gezi nga lukuze. Mutusasire ko naffe. Mumwagala bazimba, mwe mwazimba. Nze? Wazimba, olyoko yagala yazimba. Nja kuzimba. Kuba we nkomerawo mu myaka ebiri emirala. Mba nsobola okuzimba. Nsobola okukola bizinensi yange. Kati awo. Nange njagala muntu bwati. Waba taliyo, awo tubireka ne tukola. Omalirivu funa bufawa. Kuba oyina omutima gw'oyogeza ogulaga nti oli mukambwe nnyo. Twagala no sense oyina by'ogoba. Omutima gwonagwona guvaona obukambwe bw'olina. Obuvumu. Simanyi nakumanya. Tonyo kamwe jebuva. Mbozi ya mchala bamuita Nabukeera Robina. Yabadde atunyumiza ku story about her life never you attend them. Yobu ku bantu abatono ennyo abasobola okubanga appreciating obulamu bw'abawarabu okuva gye baava up to now. Ali wano talina musajja n'abamukwana abatya. Naye Robina. Robina mpeze. Sikufeze. Talina musajja. Sirina. Naye. Kasitamu kamaja alina kanjogera ng'omukulembeze w'eggwanga oyagamba. Sirina. Kubanga tosazeewo kunkuba ku mutwe nga tolina musajja tolina kantu konna yadde ki. Okitegedde. Baka abantu b'otumirako bwe wandyagadde okuweereza ku baka. Mira ku mama wange. Ne brother wange bali mu bende. Okay. N'abaana bange mbatumirako n'emikwano gyange bonna bali ku kyeyo mbatumiddeko. Okay. Era bagende sano jya basanga. Sawe nnyo basanga. Amina. Kale emboze badde ya mchalo no mwebale nyoka nga mtugobe tuli ku life so n'abala mtukwana ko mbere bulunji mwera.